أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abooluganda ab'ebitiibwa tumaaniriza mu musomo gwaffe mwe tuyigira obufulumiro bw'ennukuta. Ku mulundi ogwayita twatunulira ku nnukuta ya ddali. Insha Allahu taala tugenda kutunulira olwaleero ku nnukuta ya nuuni. Ennukuta ya nuuni nabwe kityo obufulumiro bw'ennukuta ya nuuni eva min tarafi lisani ma ma yuhaathihi min allitha tahta makhraji llani بقليل ويصاحبها غنة من الخيشوم. نعم النكتة ينوني efulumira min tarafi lisan. Tarafi lisani yenjegoyego y'olulimi, enkomerero y'olulimi, olulimi gye lusembera, enkomerero y'olulimi gye lusembera, wano wetuyita tarafu lisan. Wetuyita tarafu lisan nga wakwataganye ne litha n'ekibuno ekya waggulu tahta makhraji llami biqalil, naye wansi ekibuno kya waggulu wano naye wansi ko katini ku bufulumiro bwa laamu kubanga twaga laamu yebeera waggulu, olulimi lukwatagana ku kibuno naye waggulu, naye ate yo nuuni ebeerako wansi. kyokola nti oba oyogera laamu noga al olanga olulimi luli waggulu, ate bwoba oyogera nuuni an luba lusseemuko wansi. Al luba wagguluko mu kibuno waggulu, ate an luba lusseeko wansi. Nabwe ekyo kitugamba nti nga lusseeko ko wansi, enkomerero y'olulimi gye lusembera nga lukwataganye n'ekibuno naye nga lusseeko ko wansi, we wava obufulumiro bw'ennukuta eyo, ennukuta ya nuuni. Tugambye ennukuta ya nuuni efulumira ku njegoyego y'olulimi nga wakwataganye n'ekibuno ekya waggulu naye wansi ko katini ku bufulumiro bw'ennukuta eya laamu. Amakulu wansiko ku laamu kuba yo laamu olulimi lubeerako waggulu al ate nuuni an ne luddako ko wansi katini. Naam, ennukuta eyo eya nuuni erina obufulumiro bwa mirundi ebiri. Erina obufulumiro oba eyambibwako olulimi wamu n'ennyindo kyetuyita khayshum. Allah subhanahu wa ta'ala yatonda omuntu nga naddira ennyindo ye munda nga mulimu space eyo eri mu nnyindo munda kyetuyita al khayshum. Aljawfu mujawfu eyo eri mu nnyindo, space eyo eri mu nnyindo gyetuyita al khayshum. Space eyo eri mu nnyindo gyetuyita khayshum. Kati ennukuta ya nuuni eyambibwako khayshum, ennukuta ya nuuni eyambibwako khayshum eyo ennyindo, nebeera nga eddoboozi erimu liyita mu nnyindo, eddoboozi erimu ne liyita mu kamwa oba ku lulimi. Netuga an okwata ku nnyindo yo owulyanga ennukuta ya nuuni tefuluma, omanya ye nuuni entuufu. Naye senga oyogera nuuni ng'eyitira mu kamwa yonna nga wokwata ku nnyindo ng'ogiwulya nti era eyo efuluma bulungi, omanya nfu. Kasooka al kiba na kizibu kubanga nuuni mu butonde bwayo eteekeddwa okuba nga eyitako mu nnyindo. Era kyefa tugamba nti ennukuta ya nuuni erina ekitendo kyetuyita atawassut, erina ekitendo kyetuyita atawassut, eri wakati wa shidda ne wakati wa rakhawa, wakati w'okulebera n'okubeera n'amaanyi. Lwaki? Olw'ensonga nti tugambye erina obufulumiro bwa mirundi ebiri. Obufulumiro bw'omu kamwa buba buziyizibwa, olulimi luziyiza obufulumiro bw'omu kamwa, ate obw'omu nnyindo buba tebulina kyebuziyizibwa, buba buyitawo buyisi nga bugenda mu maaso. Nabwe kityo obw'omu nnyindo ne bubeera nga mwefunira rakhawa, obulebevu, ate wano ku lulimi ne wabeera nga wabeerawo shidda olw'ensonga omukka guba gugaaniddwa okubeera nga ofuluma, olw'ensonga nti olulimi akatwe k'olulimi kerembeka waggulu mu kibuno, omukka ogujja ne gugaanibwa okuyitawo, ate mu nnyindo yo tewali kigaana mukka kubeera nga guyitamu oba ddoboozi kuyitamu, ne beera nga eneefunirayo rakhawa ate wano neefunirawo shidda. Awo ne tugamba nti eri mu nnyukuta ettaano ezirina ekitendo ekya tawassutu. Tugisoma nti an nga
teriiko shadda tetugiwatingi nga teriiko shadda nga bwe tunalaba obufulumiro obwo obuyitibwa alkhaishumu mu butongole nga bwo nti wagunnatu makhrajuha alkhaishumu nga imamu bwatugamba Ibn Jazari ekinyindu engeri gyekifuluma mu nnyindo wetuba tulwa nuuni ensobi ekolebwa ku nyukuta ya nuuni wetuba tugisoma abamu bagirwako alhamdulillahi rabbil alamin nsobi kinga kinakubeera alamin rajim صراط الذين أنعمت عليهم